Juliana Kanyomozi uno muyimbi amanyikidwe Uganda nyunza ye Uganda omuyimbi ayimbe mu East Africa nakuba hits ezenja uluwe tuogenda Juliana ali ku TikTok bana wala banji ne mana balenzi mwetani de TikTok ensanji zino and Juliana yavudde na bagamba musobola mu followinga ku TikTok obutambi bo wenja uluno ya tandi sokola ku butambi era kati mubira yunga mwesunze obutambi obuli entertaining obuva eri Juliana ku TikTok ye yakozeyo ka video nakatu samplinga nabanga katulaga wano kanga kulageko olabe Juliana ngeri ya dajira mna ina sign zino yabadde akola zino saini zino obozi tegera bolaba saini eno nduzo manche itegeza obalwa kubanti yabadde challenge ne saini zino era sinungi eri abavubuka naye nga Juliana ali ku TikTok right about now we twogerera njagala omulabe olabe bu video bwe chindu akikola ati akikwasaganya ati ku TikTok sobola musachenga ko nogenda ku TikTok nononyereza ku Juliana Kanyomozi nolaba ye akikola ati side yeyo amanyanze original benja.